teri kiruma wansi w'enjuba ng'omuntu awayiriza munne n'okaaba amaziga ne bakubonyabonya nga bakuwayiriza buki abatulaba era baali ku puroguramu yaffe eno weewale embala y'okuwayiriza munno kubanga okuwayiriza kukola bubi banno. Ate waliwo okuwayiriza nga wakiwulidde buwulize naye waliwo omuntu okuyimirira mu maaso n'akulumiriza nga akuwayiriza n'akala amaaso. Omanyi abasinga okukala abaana abawala bakala amaaso. Omuwala ayinza okwesimba mu maaso nagamba muzeeyo neerabidde bwerabizi. Ate oba olaba n'omuntu ng'amaze okufa abantu bamwogerako, emmotoka esobola okukoonera wali naye obeera muddiirawo nga galabira ne bagamba kale wadde emmotoka emukoonye naye era tabadde yekka era obulwadde bubaddemu wadde nga emmotoka yeekusse wali kakati n'afudde baba nga bamwogerako kati gwakyali omulamu teweeyinula. Bannange teweerabiranga muntu naddala gw'omubadde naye mu mbeera ate nga yina kyakkoledde mu lugendo tomwerabiranga. Simon nkwagala nnyo kubanga Simon bwe nzijukira yo dad n'ebirala ninzijukira olugendo. Kawuliddeako bw'oba onoosonyiwa omuntu tokola ki? Tolindanga kwenenyeza. Ekyamukozesa ekyo kye yakkola tekijja muwakaaganya kwenenya nkya. Okwagala okwo okwa Yesu kwe yatuwa mulinga amafuta amalungi ag'omuwendo mungi agakulukutiranga mu kirevu kya Alooni. Labayo bwe kiri ekirungi abooluganda okutuula awamu nga tulina okwagala okwo okwa Yesu kwe yatuwa mulinga amafuta amalungi ag'omuwendo mungi agakulukutiranga mu kirevu kya Alooni. Naye nga kirungi abooluganda okutuula wamu mazima wamba kya kitiibwa ne Mukama kyasiima kyaliwo okuva mu kusooka mu kutondebwa kw'ensi eno bali bumu mu kuteesa Taata Mwana ne Mwoyo gwe labayo ekiri ekirungi abooluganda okutuula awamu nga tulina okwagala okwo okwa Yesu kwe yatuwa amafuta amalungi ag'omuwendo mungi agakulukutiranga mu kirevu kya Alooni. Naye nga kirungi abooluganda okutuula wamu mazima wamba kya kitiibwa ne Mukama kyasiima kyaliwo okuva mu kusooka mu kutondebwa kw'ensi eno bali bumu mu kuteesa Taata Mwana ne Mwoyo gwe labayo ekiri ekirungi abooluganda okutuula awamu nga tulina okwagala okwo okwa Yesu kwe yatuwa amafuta amalungi ag'omuwendo mungi agakulukutiranga mu kirevu kya Alooni. Bulijjo awaba okunyiiga awo tewaba ddembe twegobengako obusungu tebuleeta butukuvu ne mu maka bwe muba okunyiiga tegayinza kuyimirira emirembe gya Katonda awo tegibeera gwe labayo ekiri ekirungi abooluganda okutuula awamu nga tulina okwagala okwo okwa Yesu kwe yatuwa amafuta amalungi ag'omuwendo mungi agakulukutiranga
wekirevu kyaloni labayo kirungi abooluganda okutula awamu nga tulina okwagala okwo okwa Yesu kwe yatuwa amafuta amalungi ag'omuwendo mungi agakulukutiranga mu kirevu kyaloni. Wonderful, wonderful, wonderful. Labayo bwe kiri ekirungi. Labayo bwe kiri ekirungi abooluganda okutuula awamu. Tuwaniriza nnyo ku programu yaffe Wonders Just. Katonda akwagaza kiki Katonda kyakwagaza okole gwalaba Wonders Just. Atudde awo tudde mu ddiiro lyo wonna wooli wootulabira. Katonda akwagaza ki? Laba bwe kiri ekirungi abooluganda okutuula awamu ne mutabagana. Wiiki ewedde twali ku mulamwa ogugamba nti weewaawo akukola obubi akwerabiza Katonda naye towalananga kibi olw'ekibi. Olunaku olwaleero tugenda kulambulula okusingako ate wali we twali nga tuli ku Yusufu. Baganda be byonna bye yayitamu bye baamukola twaleka ng'agenzeewa ali mu kkomera naye nga atambula n'ekitiibwa kya Katonda. Nga bulijjo tubeera ne ba Reverend. Olwaleero kansooke wa Reverend Enoch akubuuzeeko. Reverend Sazo. Nange nsanyusa okulaba mukwano. Katonda yeebazibwa olwa ttuntu lya leero olw'enkya ya leero rather. Mwebala abatulaba ku programu eno Wonders Just. Katonda akwagaza ki? Tubeebaza nalabanga mwatulaba bangi omulundi guli oguwedde. Twesunze okwogera nammwe olunaku lwa leero enkya ya leero n'ebyo Mukama byateeseteese. Twasemba okulaba munaffe Yusufu ng'atuuse mu maka ga Potifaali n'ebyamugwako byonna. Tumuleka ng'ayingidde ekkomera. Leero tukomyewo twongere okuttaanya n'okulaba avaayo atya, bw'avaayo alagawa n'ebyaddirira. Reverend wawulidde ku tintirintinti. Njagala kwebaza Katonda waliwo tintinti gye nafunye naye nga si yawonalemu minisita neneebaza Katonda ekyo Mukama wa buyinza. Reverend Sazo okulaba. Munange nange mwetyo Mukama yeebazibwe abatulaba ku programu yaffe eno ani Wonders Just. Katonda akwagaza ki? Katonda yeebazibwe atukuumya. I'm very smart, very handsome, very beautiful, very happy. Ngamba nti Mukama akoze bulungi. Erwa. Tintintinti. Tebyonze embirinda. Nze nabagamba nze ndi Jabezi. Nabagamba nze ndiki? Ndi Jabezi. Namugamba Mukama gaziya ki? Ensalo zange wensimbulira. Tolaba essanyu ggwe lyolaba. Obulabi wa Wonders Just. Simoni oyo olwaleero nja muwaayo omutwalo. Simoni oyo kubanga akola omulimu munene. Kaakati ebiddirira ebya pulezidenta waffe. Ekisa kitumale. Naye mwenna abatulaba tugamba nti Mukama yeebazibwe atukuumye, Mukama yeebazibwe atuleze, Mukama yeebazibwe atuwambaatidde, Mukama yeebazibwe weyasore olwabo abafunye ebizibu. Naye tugumira wamu Mukama waffe nti Katonda asanyusa, Katonda aleera akuuma ajjanjaba. Era olwaleero nga bwe twayogera twaleko owooluganda Yusufu agenzeewa mu kkomera. Naye fiimu yaffe egamba tujja tugikutulamu ebiwagu tutuuke ku kinyusi kyaffe ekigamba towalananga kibi olw'ekibi, ate nga tetuwa layisinsi abo abakola obubi bannaabwe. Naye gwe gwe bakoze obubi towalananga kibi olw'etozza muliro. Ate Reverend bano abantu abagamba nti abizzaayo nti omuntu ankoze ekibi weewaawo kinnumye naye kankizzeeyo. Omuganda owedda yagamba kyenkola bannange saagala bakinkole. Nze emmeeme yange gamba towolera ggwanga, don't revenge. Kaakati ate eriyo abatalina mwoyo ogwo agamba ogwomuggo gw'opimisa nange gwe nkupimisiza. Nabawuliranga era n'obalabako kisoboka naye olumu kiva mu kunyiiga ate olumu
ng'omuntu abadde consistent mu kukola ekintu ekyo kakati buyinza obutaba bwa ttumbiizi naye kiyinza okuba nga kibaddewo akaseera kakati omuntu n'atuuka n'akikowa naga naye leero ndowooza nange kankoleko nga naye bw'akoze awulire bwe kiruma naye nga weewaawo tekyandibadde kirungi okuwoolera tekyandibadde kirungi bwembeera nga omuntu ankoze ekibi nemusonyiwa nayongera nankola ekirala nemusonyiwa nempulira nga nkikooye njagala nange mukola ekintu akiwulireko ate awo ojja kuba mubi nnyo okusinga ye ate nga musonyiye emirundi mingi ekibi bakinkoze mulundi ogutali gumu ate bangi ngamba omuntu omu nakola ebibi emirundi etaano ne bwe baataba omu nakukola ekintu naddamu eriyo gwe bayita ng'akusobyako akuyiikiriza okitegedde akukyokooza akusima akunoonya naye ebyo byonna biyinza okubeerawo naye gwe sigala ng'olaba ekitiibwa kya Katonda mweyembeera era kyekitumeeza ku puroguramu yaffe eno gye tuyita ani akwagaza ki ku mukutu gwaffe guyita wanda just kwegamba waliwo ebyamagero Katonda byakola ng'oli akujooga naye Katonda nakutemera ekkubo mu kujoogebwa n'obeera muwanguzi n'okkirawo oli ayinza okubuuza naye ddala toli yali akusobeza bansobeza bangi naye eyo si issue kubanga bansobya jjo kati nseka kati kye tulina okukola mwabatulaba ku puroguramu yaffe era abatugoberera ffe tukole tutya nga oyo tumusanze atujoogereze okutuuka ku ekyo ate omuntu bwanjooga nembeera nga siri musanyufu naye era nga ayongeramu mukolera ki simusonyiwambu awo ndowooza ekyawandiikibwa kiri bwe kikomerawo mukama waffe nga bamubuuza nti muganda wange bwanannyonoona musonyiwa emirundi emeka nti emirundi 7 n'amugamba nti sikugamba nti emirundi 7 wabula 7 emirundi 7 emikisa giri nti oyinza okuwangala ku nsi nga tosonyiye emirundi egyo emirundi 7 7 times 70 is 490 mirundi 409 ng'osonyiwa ogu ate jjukira ati wuliriza bw'akusobya leero egyo emirundi 409 ne bw'anaakusobya enkya 409 ne bw'anaakusobya luli 409 simanyi owulira naye nga wano omuntu ku nsi asobola ogiweza ekyo emeka olina kusonyiwa busonyi n'osonyiwa kino kisa Katonda kyakwambaza ekisonyiwa bannange eno twetaaga kisa kubanga eriyo abatukoze obuki abantu bangi batukola obubi naye oba olumu otendewalirwa n'ogamba naye temutendewerwanga munaawangula fiimu yaffe towalananga kibi olwekyo eyo ye fiimu yaffe tekitegeeza nti ekibi tekiriiwo tekitegeeza nti nakikola taliiwo ne gwe bakikola toliiwo mwensatule mwe muli tutandike kyebakukola akikola ne gwe bakikola mwensatule we muli kakati ffe twagala kwesiba kwoyo gwe bakikola olyoka owangule olyoka ogenga nalyoka nembeera ku puroguramu in fact abatulaba n'abatuwuliriza njagala bawa bukakafu buno nakubagumya nti waliwo ababasobezza naye njagala obbagumya nti wakyaliwo era n'abagenda okubasobya tebannaba kuggwayo banza nokubanga batandika butandisi tutandika butandisi tuli ku ntandika kati kisuubire paka lwova mu nsi eno ate oba olaba n'omuntu ng'amaze okufa abantu bamwogerako emmotoka esobola okukukoonera wali naye obeera muddiirawo nga galabire ne bagamba kale wadde emmotoka emukoonye naye era tabadde yekka era obulwadde bubaddemu wadde nga emmotoka yeekusse wali kakati naafudde babanga bamwogerako kati gwakyali omulamu teweeyinula kubanga anytime bajja kusobya bali kusobya naye emirundi gy'olina okusonyiwa 409 mwemekase mukyenda ekiti 409 oli ku kibi kimu 409 obugumiikiriza obwo abantu abasinga nze nsuubira tetubuyina omuntu bayibuli egamba nti omuntu bwakuba oluyo olw'eno ku right
teekawo n'olwa left naye abantu abasinga tebakikkiriza nze ndusaawa kakati gwe omulabi wa Wonders Just we balukugamba we bakuba oluyo olusooka ku right okyusa olwa left tuli wano ku Muganzi Razza Skyview Restaurant wamu ne Healing Garden tubatuusako programu eno kakati Reverend nga tugenda mu maaso tulabye Yusufu ali mu kkomera mukyala w'omukulu amusazeeko ebigambo amuwaayiriza bamutuuse mu kkomera atuuse mu kkomera ali munda twamuleka akwatagana n'omusirikale njagala kutegeeza nziramu kano naluli nakoogera teri kiruma wansi w'enjuba ng'omuntu awaayiriza munne n'okaaba amaziga ne bakubonyabonya nga bakuwaayiriza buki abatulaba era baali ku programu yaffe eno weewale embala y'okuwaayiriza munno kubanga okuwaayiriza kukola bubi banno era kinyiiza tekinyiiza bunyiiza kyokka abantu bakunyiiza buli lunaku ate okuwaayiriza ate waliwo okuwaayiriza nga wakiwulidde buwulize naye waliwo omuntu okuyimirira mu maaso n'akulumiriza nga akuwaayiriza n'akala amaaso ng'akuwaayiriza nga naye ku mutima akimanya akuwaayiriza ate nno binzijjako omanyi abasinga okukala abaana abawala bakala amaaso omuwala ayinza okwesimba mu maaso nagamba muzeeyo neerabidde bwerabizi oneerabidde bwerabizi naye yenze naye ngaekituufu akimanyi takulabanga nako omuntu akala amaaso naga kyekyo kyenjogera naga nteekawo n'omukono ne bagutemako naye nga tonnaleeta jambiya n'abasajja bakala abasajja siganye bakala abasajja abakala era baba banyazi nnyo naye abaana abawala mwana omuwala ayinza okukala ate balina omukisa nti ababawuliriza babasemba tiwamma kyayogera kyekyo omwana kyayogera musaasirwa mwemusaasirwa naye okusaasirwa kwammwe muleme kutulugunyiza bannammwe kakati era mu kifaananyi kyekimu muka Potifaali laavu ye yali agitiirisiza Yusufu Yusufu n'adinayinga laavu ko ye kale nja kukulaga taaki n'amuwaayiriza wamusuulira olunagiro nti nalugwe luwambye bambi kale byonna byabaawo naye kakati tugenze mu kkomera Reverend Enoka ajja tusomera mangu olubereberye essuula yaana olubereberye essuula ya 40 olunyiro lw'14 n'agamba nti naye onjijukiranga nze bw'oliraba ebirungi ondage nze ekisa nkwegayiridde onjogerengako eri Falaawo onzije mu nnyumba muno onzije mu nnyumba muno kakati Yusufu ayogera na musenero gwe basinkana naye mu kkomera alina ebizibu bye kakati Yusufu yalina ekirabo ekyokuloota n'okutaputa ebirooto kakati namusenero bamunona mu kkomera agenda okuteebwa namugamba bw'otuuka eri onjogerangako nange baaba nveewa njagala kusooka kuwumbawumbaawo ngambagamba bwe musisinkananga mu nsi eno musitwaganengako emigugu buli muntu ayambe munne kubanga lulikya katuli wano bana Simon temumulaba Simon abeera mu byuma kyendavudde ngamba mumuwaayo omutwalo tuli wano ne omukadde ono nze jjajjange gwemulaba ono wadde ndi mukadde naye kino kyekijjajjange Reverend Enoka wuuyo mutabani wange tuli baluganda naye buli muntu Katonda yatusinkanya atwetaaga naye bw'otuukanga eyo Reverend Enoka kakati olwairo birthday ye bwe bakuwiriza kukapeesa tolya buumu nempireza ku birthday tuliyeko ffenna mukategedde ate nga bamuweereza batandise dda kakati njagala olunyiri lwa 23
olunyiriri lwa 23 essuula eyaana obulire lubereberye ng'omusenero kye yakola naye omusenero omukulu n'atajjukira yusufu naye n'amwerabira mu lugendo luno bannange teweerabiranga muntu naddala gwemubadde naye mu mbeera ate nga alina kyakkoledde mu lugendo tomwerabiranga. Simon nkwagala nnyo kubanga Simon bwe nzijukira your dad n'ebirala ninzijukira olugendo. Reverend Enoka ffenna bw'otuukanga eyo ojjukiranga okategedde maama bw'otuukanga eyo mu ddya ojjukiranga nti eriyo ebisajja ebikadde ojjukiranga bizzukulu bye ebikadde. Simon ng'ofuuse ojjukiranga eriyo abalala bwe babadde Katonda bw'abasitudde bafuuse ba managers bafuuse bakama ba bannaabwe Katonda abawadde ekisa naye bayisizza bubi bannaabwe. Kakati ogenda okulaba olowooza ag'amadaala g'oli kati kambawo ekyokulabirako tuli wano tulina entebe eno yiino ngizizise bwe nti kubanga ekuze naye abagisookako be bagirimu kati ate nasula wano nange nja kugivaamu ne bw'aba yebadde agituulako kati azizikanziziki lwaki kubanga ekuze waliwo ebiro we bituuka. Kakati tugende mangu ku Yusufu essuula abasajja njagala kubazzayo mu sitore bamusiba be baganda be bebaki be baganda be bamututte mu kkomera kati atuuse mu kkomera ennaku emulabira muki mu kkomera. Kati akabi kagudde genda na mu bbiri akabi kagudde enjala egudde wa kitaabwe 42 essuula olunyiriri lwa 17. Reverend Enoka lubereberye 42:17 agamba nti n'abateeka bonna wamu mu kkomera ennaku 3. Yusufu n'abagamba ku lunaku olwokusatu nti mukole bwe muti mubeere balamu kubanga ntya Katonda. Yusufu n'abagamba ku lunaku olwokusatu nti mukole bwe muti mubeere balamu kubanga ntya Katonda. Mukomera Yusufu nga katikkiro amaze okufuuka katikkiro olwo ateekayo baani baganda be olwo baganda be bajja abanoonya anti njala ebaluma enjala yagwe waabwe bajja kunoonya emmere eri Misiri bajja mu Misiri kunona mmere nga emmere ojja kukiraba mu maaso Yusufu ajja kubyogera lwaki Katonda yamuleeta e Misiri otegere wangi yavuddeyo dda abagamba amaze okufuuka katikkiro mu kkomera nga yavaayo oluvannyuma kana yamujjukira n'avaayo mu kkomera olw'ekirabo kiri mukulu kyayogeddeko nti alina ekirabo ekyokuvuunula ebirooto kubanga atuuka n'ajjukirwa oluvannyuma nga waliwo ebirooto Falaawo byamusobera. tugambagana bwe tuti towalananga munno lwa kirabo kye. Ate abantu abasinga bw'alaba omuntu ng'afunye ekirungi oba ekintu ekirala ye kyatalina alufuula lutalo alina ekirabo kubanga kyofunye enkya kikuvaako kituufu naye eriyo ekirabo nga kyakuweebwa buweebwa katuli wano bana oli ekirabo kikyakukwata kamera oli obutomodde bwayimba ekirabo kikyakuyimba odi ndekyange kyakalaaca kalala kakati noono kyakutuma oddaleetinga ekyo kyewaweebwa ekyo kyekirabo kyo munno aleme kufutyanka lwa kirabo kyo mukategeddeako. Yusufu bamukyawula okuloota n'okutaputa ebirooto kumbe okuloota n'okutaputa ebirooto sekalootera n'okwagala okumutta nga ekirooto okuloota kwe kugenda okubataasa. Kakati tubadde ku nsonga Yusufu baganda enjala egudde ewaabwe tebabagamba emmere eri luddawa Misiri. Kakati emisiri bagenda okutuuka Katonda byakola nga gwe basuula mu kinnya gwe baatunda ye Katikkiro n'ekyama ky'okukuŋŋaanya emmere kiri mu ye odde maama. Kakati bwe bajja ye n'ategeera nti baganda bange bebakoze eki bebazze abamutunda tebga bamutegeera omanyi nti lindako kambabuulire abakozi b'ebibi beerabira bye baakola abannaabwe. Kituufu omukozi w'ekibi yeerabira kye yakukola kiringa ng'omuganda wedda bwe yagamba nti ekigambo
kyerabirwa mugambi eyakyogera akyerabira naye gwe bakigamba omugambibwa tasobola kukyerabira. omanyi bwomala okukola munno obubi awo myaka gyayitawo toga nti gyali 5 gyali 10 plus ngamwerabira ate nno ekyokubiri nga tebamubalamu balamu bamutunda ne bamanyi ebya Yusufu byakolaki chapter kilozi ne wakitaabwe ne bamubika. omanyi nti baali eri ababika bannaabwe taatawe keyakwata ekigundi kye ng'akaaba omwana we yakaaba akaabira omwana we N'agamba n'agamba nti ndigenda emagombe nga nkyakaabira omwana wange. Okitegedde eriyo abantu abakola obubi bakaabya ne bakadde baffe. Nze kakati omukisa gwe nnina dadi ne mami baawumula tokyakaabya kitange nammange nina abaana nina abazzukulu tonkwata bubi nkwata bulungi tobadaaganya my wife is there tomudaaganya. Okitegedde buli lwonkola obubi famire yange gyokola obubi naawe akola obubi famire yo gyakola obubi bwe mutyo nesayi mwenna kati nammwe abatulaba kuwandas just buli lwokola obubi munno olina bwofumita. Okitegedde naye ekyo nvuddeyo tuli ku success yani tuli ku success ya Yusufu. Kati mbadde nsaba katono wano Yusufu engeri gyava mu komera era kyekirabo omusumba kyabadde ayogerako kiva ku mukama we Falaawo yaloota ekirooto alaba ente 7 ensava n'ente endala 7 nga nkovvu nnyo. Kakati n'abagezi be bonna ne bakoma. Olwo Yusufu lwajjukirwa ati naye waliwo omusajja ali mu kkomera. Olwo bategeera batya kuba omusenero olajjukira eyafuluma yafulumira ku kirooto ku mutaputa ow'ebirooto kaakati ajja bamuleeta amunnyonnyola amakulu g'ente 7 ensava togenda kubeera n'emyaka 7 ejja purinte nga buli kintu weekiri n'ente ziri endala enkovu emyaka 7 enjala ng'ensi yo terina amuwa amagezi tutereke emmere afuuka gavana. Olwo tutuuse ku lugendo omusumba watutadde baganda be bajja. Katonda bw'aba akwagadde akwagala bannange ako ke kansinza okunsanyusa. Kituufu Katonda bw'aba akwagadde aba akwagalira ddala. Enjala tegudde enjala bwegudde abaana tebazzi babagambye nti emisiri eriyo ki emisiri eriyo emmere mugende taata waabwe yabagambira ddala mugende mulabe taata waabwe olwakyali mulamu tugende tulabo batunafunayo ekisa tebagwa mu ngalo za Katikkiro gwe baatunda simanyi olaba weesika olwo bategeera batya tebannamutegeera katusome Bayibuli kaye naye tannabategeera ye abategedde olunyiriro 17 Reverend Kalwasomye 42:17 n'abateeka bonna wamu mu kkomera ennaku 3. Yusufu n'abagamba ku lunaku olwokusatu nti mukole bwe muti mubeere balamu kubanga ntya Katonda. Ekigambo mikwano gyange aleese baganda be abamutunda abakutte abatadde mu kkomera yalina obuyinza ku bo ikanise mubasibe babasiba mubatte babatta mubakube babakuba mubasale babasala mubakole kino babakikola naye n'abagamba nze ntyani ng'onoowona kino omulamwa gwaffe gugambe gutya towalananga kibi okikuyamba kutyani Katonda yekka ayinza okubeera okusonyiwa ogusajja ogwo bwe tuddireyo ku mulamwa gwaffe guli ogutandika nti Katonda akwagaza ki tya Katonda. Laba wali muto wali mu ssomero olububuka ne lwogera bye bwayogera okakkana ofunye olubuto ne lukwegaana ne beegaana olubuto n'omwana guwamuweerera kati ali ku yunivasite omwana agenda kufumbirwa kati ekanzu agitwala waani ekanzu agitwala waani nga tannadda omwana akuze kati ekanzu agitwala waani taata atamuweerera atamufaako simanyi okiraba ate nno oba oliawo lwatwala ekanzu yeddadi lwadda timami tutandikire we twakoma simanyi olaba embaga okola otya gwe tolaba bwoli mu bibuuzo
omulabi wa Wonders Just gwokola otya Simon okola otya gitwale olwo akomawo agamba nti tutandikire we twakoma manyi omwana bw'aba agenda okufumbirwa oba okuwasa relationship y'abazadde baawo tutandikire awo we twakoma olaba oba otyawo nze nja kwegerezaako sijja kugereza ku muntu mulala nti abamu tuli kye tuli era tusobodde n'okuyita ku bye tuyiseeko lwa ntiisa ya Katonda eyo entiisa ya Katonda bwekuggwamu otherwise waliwo abantu abatukoze obubi ng'owulira nga bamukuweera mu kinu nga bakuwadde omusekuzo omukooneramu naye olwokuba entiisa ya Katonda eyo nga weeri etusobozesezza okubeera kye tuli oba oli awo n'okutuukako n'olugendo Mukama lwatutambuzaako oba lwakyatutambuza era nkakasanga lwe luyamba Yusufu ono naye musobadde wegera nenzijukira musajja ono ng'amaze okufuuka katikkiro nenzijukira ebigambo mukadde wange njala kwewola ebigambo bya mukadde wange bishopu wange era kibishopu byatera okugamba nti God has a tendency of getting someone from nowhere to be from nobody to become somebody in front of everybody without consulting anybody. Kati ye Yusuf. God has a tendency of calling a nobody to become somebody in front of everybody without consulting anybody. Ye Yusuf. Katonda akuza Yusuf amujja mu kinnya namutwala mu kkomera namujja mu kkomera namutwala wa Potifar namujja wa Potifar n'agenda mu kkomera n'ava mu kkomera n'afuuka katikkiro without consulting anybody. Maama teyabuuza na ku baganda be Lawubeni tebamubuuza teyabuuza na ku daddi Lawubeni teyabuuza na ku Lawubeni yagamba nti tumusuula tumutunde butunzi tebababuuza ye without consulting anybody. Wenjagalira okugumya oyo yinza okuba nga olina woosibiddwa somewhere neera waliwo enjogera egamba nti the end of the rope is the beginning of hope. Atenze njagala kugamba bwini oyogedde bulungi nnyo olwaleero si enkomerero kati enkomerero y'omugwa essubi we litandikira olabanga guweddeyo kozi ogenda kutandika okulinnya awakalu simanyi okutegeereraako. Ekyokubiri ekisinza okumpumuza omutima gwange gwalowooza nti bw'otulugunya oli kinaaba kikyo Katonda tagenda kukikuwa kubanga takwetaaga nakubuuza. Does not consult you. God does not consult you. Simon, Katonda talina gwe yeebuuzaako. Hallelujah. Ate omanye ekisala omanye ekiruma obadde olowooza nti anaakaaba bw'aseka ate gwe okaaba era nti enseko ze zekaabya kirabi nga kyayiseewo dda ng'omanya olwo si kikyo bwannaye tudduke olwo tutuuka anti bannange Wonders Just waliwo wetukwatira kaakati amazima amatuufu njagala obeere musajja mulungi gyetuli otusomere lubereberya 45 Yusufu ng'agenda okweraga baganda be bagenda omutegeera kaakati okategeera kati bagenda omutegeera mu reality kinyusi naye tewali kintu kizibu ku nsi kusanga muntu gwewatulugunya nga yakuyisaawo. Nze nekyo kimpa ekyokuyiga okubeera obulungi ne bannange bentwala of course n'abantwala kubanga simanyi feeti yange bwegenda kubeera. njagala kugamba bannange oba ku puroguramu eno eriyatulaba nga gw'omu ku babadde bakola lisiti ey'akapeesa ku ssente za prime minister bw'oba olina gwe omiitinze ng'abadde ateeka okufuna akapeesa noonya omusasuli wenenye munnange ebiro bijja gwe ebyekampala tebikola birituukira ku gwe nga weetagisa kapeesa kamu olinnye ennyonyi for your life nga nebyuma nebyesiba
gwe nno munnanga ali eyo atulaba ku Wonders Just olina omuntu gw'olemesezza okufuna ekintu kye, olina omuntu gw'olinyidde mu puroguramu ye ng'abadde alina kyagenda okukola, tekisobola kufuuka kikyo. Nze kankubuulire waffe ne Simon nawe Reverend Enoch omwa lockdown yasooka waliwo abantu ba human resource babawa obuyinza to retrench okusala ku bantu ba human resource bangi ne bawanduukula be bataagala abalina obutakwatagana. This is live. Oli yagenda n'akikola obudde Katonda nga bwali omulamu. Lockdown bweba evaawo omukama waabwe agenda okudda ababuuza gundi ne gundi balwana, they were retrenched. Okay, the second morning noono yali retrenching naye ne bamuwummuza. Oli gwe baagira n'agenda Katonda teyadda Katonda yamuwa ekisaawalala kati ono agenda okugira ate asaba eri omulimu ewooli ulira amaanyi ga Katonda namugamba nti muwe hawe tutuukira ku towala nanga kibi olw'ekibi. It takes heart okumuwa. It takes heart. Kubanga oyinza okumuwa ate n'akufuukira ekizibu. Lubereberye ana mu ttaano. Awo Yusufu n'alemwa okuzibiikiririza mu maaso gaabo bonna abayimiridde okumpi naye, n'ayogerera waggulu nti mufulumye buli muntu bave gye ndi. Ne wataba muntu ayimiridde naye Yusufu bwe yali yeeyoleka eri baganda be, n'akaaba n'eddoboozi ddene. Abamisiri ne bawulira, n'ennyumba ya Falaawo n'ewulira. Yusufu n'agamba baganda be nti nze Yusufu, kitange akyali mulamu. Olwo ababuuza kitange akyali mulamu. Baganda be ne batayinza kumuddamu kubanga beekaliriza mu maaso ge. Yusufu n'agamba baganda be nti munsemberere, mbeegayiridde. Ne basembera. N'ayogera nti nze Yusufu muganda wammwe gwe mwatunda e Misiri. Ne kaakano temunakuwala, so temwesunguwalira kubanga mwantunda muno, kubanga Katonda ye yankulembeza mmwe okuwonya mu kufa. Enjala yakamaze mu nsi emyaka 2 era ekyasigaddeyo 5 gye batagenda kulimiramu newankubadde okukunguliramu. Era Katonda ye yakulembeza mmwe okubawonyeza abalisigala kummwe ku nsi n'okubalokola muleme okufa mu kunoonya okw'ekitalo, mu kuwonya okw'ekitalo. Kale nno si mmwe mwansindika muno wabula Katonda, era yanfuula kitaawe wa Falaawo, era omwami ow'ennyumba ye yonna, era omukulu afuga ensi yonna. Ani gwe bakola ki? Haleluya. Njala kusooka kugumya mume batulugunya. Katonda eyo process gyakozesezza okuyisaawo okutuusa ettale. Simon, that's the process. Nginde ninkunoonya nanteza eyo process. Reverend Enoch, eyo process. Abatulaba eyo process. That is the process. You are going somewhere without consulting anybody. Nze kinsanyusa without consulting anybody. Naye mumanyi ebiro bituuka n'owugulala munsonyi oba tamuje nkozesezaayo embi naye yeeyo kubanga Yusufu mufu. Yusufu ki? Naye kati omufu yayogera ti yenze Yusufu gwe mwakola ki? Kitange mulamu. Buli muntu n'atandika kugamba nfudde ate kati ye kabaka ye gavana ye katikkiro ate wali woogerwa bakufumbiikiriza. Omanyi waliwo ekintu embeera ekufumbiikiriza. Mubadde wa wantu mwogera ku somebody nga mulowooza tawulira. Your boss mulowooza tagiraki tawulira.
muba mumaliriza muti naggulawo nante zankuwulidde olaba bwe mufuuka okuswala kuleke muwugulala mwetunulako mwenna kakati awo Yusufu abawa kanso abakonsolinga olwoluganda kiki oluganda kiki ate tolinda kwenenya bw'oba onoosonyiwa omuntu tolindanga kwenenyeza yefiimu okawuliddako bw'oba onoosonyiwa omuntu tokola ki tolindanga kwenenyeza ekyamukozesa ekyo kyeyakkola tekijja muwakaaganya kwenenya nkya omubi asigala mubi ne bwosala omusaayi guba mubi omubi asigalamu sitaani talokoka naye gwolokoka tawangula bwomubi sitaani gwakozesa gwolokoka tunuulira Yusufu wano ng'amaze okweyanjulira baganda be ennaku zino oli agamba nti nengwawo ekigo naye blood is thicker than water. Yusufu yatunulira baganda be wantusomye nti n'akaaba yajjukira bye baamuyisaamu atunulira baganda be kuba tebasooka kumumanya naye ng'ate ye abategedde ate in fact abateekayo kubakuuma for their own safety babeere abalamu naye kakati olw'okuba omusaayi ogwo n'oluganda olwo bw'abalaba akaaba ajjukira baganda be. Lwaki otunda munno? Lwaki omwana wa kitaawo, omwana wa kitaawo, omwana wa maama, omwana wa ssenga, omwana wa jjajja, yowa wa kameeti, muliraanwawo wajja mujja n'osanga abaana b'omusajja omwana obutulugunya waaki yeggwe naawe wawasa omukazi ng'alina abaana be lwaki obagoba ewuwe ate guwa muno naate nja kwagala n'ababa ate abaana be tobaagala kiki ennyo mwabaki ye kinnumye kubanga okukaabya munnaamaziga ekikaabya Yusufu amaziga 1 si be bandibadde bakimukola naye raba tuddeyoko Katonda yeetikka mmere anoonyaani noonya baganda ba he was paid like that munno omusasudde otya Reverend Enoch abakola ojja bokolimira nga tuvudde ku mpewo towalananga kibi olw'ekibi kubanga tubalabyeko Katonda akwagaza ki tolaba wanti okukolimira wekufulumirawo wekuviirawo tubasabire busabizi naye bakusabira naye bannanga akola obubi akwerabiza Katonda towalananga genda maaso kubanga nze kinfumisa ennyo mukulu ndabe ekigambo kimu naye ekyo kinyiga ekyamazima nga tuvudde kinyiga muganda waabwe yajja nga abanoonya ng'abaleetedde emmere naye ne basalawo okumutunda naye ne tuddeyo ku kigambo kye twayogera nti omuntu ow'omukisa gwe era aba n'omukisa gwe omukisa tewali ayinza gukubbako ekikyo kiba kikyo ate era embeera ezimu okufaanako Yusufu ndowooza nti kirungi ne tuzigumira zirina gye zitutwala kubanga tekijja kubanga kya mbeera y'ennaku zino nti it will end in tears. Not everything that it will end in tears. simanyi gye baana bakitambuza gwe mulembe guno basayi omanyi kijja bwe kiti mu mbeera bweti nti abantu actually basinga kugamba bafumbirwa abantu basinga bafumbirwa bagenda balina excitement bagendayo obugenzi nti kukola mikolo kujaganya kukoppa balala so ne beerabira ki ekibatutte kati abantu abasinga ne bagamba nti it will end in tears balabye loopholes balabye obuzibu obuva bankagatteko bwenti embaga bali baguli baali bagenda kufumbirigana abavubuka bange oyo abamanyi bulungi Enoch Reverend baganda enga abakuli bali very happy naddala omuwala ali very happy agenda okusinkana bba omanyi bwe bagamba ebirezi
n'ekirenzi baba kiyimiridde awo bwe bamala okulayira kati ebirenzi byange ne bigamba he has entered the prison. Ningamba what are you saying? Yesu omulokozi. Omusajja olwamala okulayira byonna mu bulungi mu bulwadde n'ebirala byonna bimaze kati ebirenzi nga maze ate nze nagatta ebanza okuba omukisa byonna boogerako bano bemusajja nomukazi wamafumbire miyataffe n'omwana n'omwoyo omutukuvu. Amina. He has entered the prison. Kitegeeza ki? Kitegedde walowooza nti kabikeereera akaliruddawa akali akola obubi naye tosasulanga bubi olw'obulungi. Era olwaleero Yusufu nze njagala oba kayimba kirerano kakana atuwa nga Yusufu amaze okusisinkana n'abaani ne baganda be ng'alina obuyinza obubatulugunya oba obuyinza obuwolera eggwanga naye n'atawolera eggwanga. Alina obuyinza olw'okuwolera eggwanga n'atakikola. Yandigambye nti mwenna muyingire ekkomera nga bye mwanjagaliza. Kati kyoyagaliza banno byonna yandibikoze naye yabasonyiwa. Bane tusonyiwe, twagale bwagazi, tusonyiwe, tulere bulezi, tulere buki, tulere bulezi. Matumbawumba tulaba Yusufu wano mu ssula eno gye tubadde tusoma essula ya 45 baganda be bano ate yabateekateeka yakimanya nti ndowooza bagenda kutandika okukubagana gwe waleeta ekirowoozo gwagamba tukole bwe tuti era muli olwokutaano wano abaganda temunakuwala ate temwesunguwalira babali bajja kutandika okugamba gundi eyaleeta ekiteeso kati mulaba omusajja watuuse gwe waleeta ekiteeso tyasiguwalega sinze nabagamba nti tetumusuulayo naye yabateekateeka n'abagamba nti temwesunguwalira. naonyola omusanvu wano njagala kukakasa n'okugamba gwe atulaba era atuwuliriza nti oyinza okuba nga olugendo lw'otambula olwali oluzitowa naye olugendo bwe luzitowa tovaamu luve ako kafilosofe kapya kati nkyusa nti engatto. Simon otuwaidde kikameka endala taata mulesa ebigambo 5 kukyusa ki olugendo bwe lukaluba wo kubanga ekindeesedde obuzibu nemulaba mpuguladdemukko katono nkyusa nti engatto ku musajja abadde ayagala okunsalako omutwe nga mmanyire ddala nti singa tekibadde kisa kya Katonda singa ndi mufu. Reverend Enoch njagala tutunule singa mu kinnya mwalimu emusota Yusufu yali mufu. Singa tebamutunda wa Potifari Yusufu yali mufu. Singa Yesu wange how do I change the shoes awo nyamba Katonda akuwa buwikisa Katonda akubeera bubeezi otherwise si kyangu naye Katonda akubeera bubeezi. Naye njagala kakasa abatulaba n'abatuwuliriza nti engendo bwese tulina okuzitambula kuba the end of the day lulina we lukutuusa lulina we luteekwa okutuuka buli kito ekitandika kiteekwa buteekwa okubaako n'enkomerero. Kale nno bwe kityo wanjagala ojjukira omusajja omu yagamba nti n'omuti gukyusa makoola tegukyusa mirandira. Makoola gatuuka ne gavaako ne gaggwako mbadde ntera okugulaba ekasubi awo gutuuka ekisala ebikoola ne biggwako omuvule naye emirandira tegikyuka. Kakati mukwala atulaba kyowayitamu kyo kizitowa kirina we kikutwala enkeera bubeera obujulirwa eri abalala. Enkeera nga Katonda wakuyisa gwogenda okuwanirira banno gwogenda okuyamba banno ngaokufaananako Yusufu. Kakati kyenjagala okubagamba mbalekera tubalekera ekigambo kimu ffenna olunyiriri olw'24 Yusufu ng'asiibula baganda be 45 24 eyo tetugenda okubalekera. N'agamba nti bw'atyo n'asiibula baganda be ne bagenda n'abagamba nti mwekuume muleme okuyombera mu kkubo. Kakati ekinaatukaasa tuleme okuyombera mu kkubo
tuyombye ekimala kimala. Ate nammwe abaana abawala, omwana omulenzi bw'aba alina byakugambye nga tobisiimi, ebyo bigwerewa. Ate naawe omulenzi bw'aba omugambi omuwala omugambye ebintu n'atabisiima, togifuula mpalana, omulimireko. ne bwona omulemerako ate onookyusa ki? Muto agende, abalala gye bali, owuwo gyali. Njagala kubasabira era nga mbasabira mwenna mu byonna bye musinkana n'ebyo muyitamu mulabe ekisa kya Katonda. Naye nga kyenkusaba muleme kuyombera muki mu kkubo. Yusufu yagamba ekinaddamu okukuuma famire yaffe bwetayombera muki, tulimi kuyombera mu kkubo. Talenti yo engase neyange ekugase, ffenni tugase, tunagenda okukomekereza nga tuyiseemu. Naye muganda wammwe n'agaggawala, mwenna ne mumugamba nti yabaloga. Ate naawe bw'ogaggawala toyagala mulala agaggawale mu famire. Kikimuliko anti obajuuga bujuuzi. Lwaki ojuuga banno? Katonda atusule buki busituzi. Naye tokola kabi, sonyiwa, tolinda kwetondera, sonyiwa busonyi, Katonda ajja kuwa omukisa. Sebo tweyanziza nnyo mu byonna tulabye nga tuzze ku mulamwa nti Yusufu yagasika ne baganda be finally, naye teyabasasula mu kibi, olw'ekibi. Ate mikwano abatulaba tuli mu lugendo luno naye si luwanvu, tetuyombera mu kkubo, abasumba bakolawa, tetuyombera mu kkubo. After all, muyimbi yagamba nti olugendo lwaffe luno si lwa nnaku nyingi era tetulirwa kutuuka. Abasumba bwe tunayomba fe ababuulira enjiri ey'okwenenya n'okusonyiwagana, abaweereza ba Katonda mwenna, bwe njogera abasumba mwenna mwe muli bapasita baani mwenna, balevulanda nabali abalala n'abambala kala ziri endala zipapa whatever, abo sibogerako nnyo nera mbogeddeko. Ekoga mwenna ffenna abasumba bwe tunakyawagana, bwe tunakola bubi bantu bannaffe, ate enjiri eneebuulirwawa bamasheeka baani, ffenna bahajwa, ffenna fe ababuulira enjiri ey'okwenenya n'okusonyiwa, ffe tuba tubeera ekyokulabirako. Lwaki okula munnaakabi naye n'omalako emyaka 4 nze musumba myaka n'ofukanisa baleke nogiraki n'omalako n'owumula n'okumula nga tonna guwasayiningirako agenda asome, genda eri naawe. Leka twebaze Katonda ayinza byonna, kitaffe w'ekisa kingi. Tukwebaza Mukama olw'ebigambo bino bye tugabanye n'abatulaba era n'abatuwuliriza ku programu eno. Katonda akwagaza ki Wonders Just. Tutunulidde Mukama omuddu w'ono Yusufu yatambula mu bulamu obwalimu okuzitoowerera n'ebirala nga bye byafaanana bwe bityo, naye Katonda afuwa ekisa ekingi, teyasasula kibi olw'ekibi. Baganda be baasisinkana oluvannyuma yabaaniriza, yabayisa bulungi. Mukama tubeere, wadde nga olumu kizitowa ffe abambadde omubiri, naye Mukama tubeere okusonyiwagana, tubeere obutawalana kibi olw'ekibi, tubeere okuyisa bannaffe ng'abantu era ng'ab'omugaso. Mukama olugendo luno lye tutambula ng'omuyimbi yawandiika nti olugendo lwaffe luno si lwa nnaku nnyingi era sulira kutuuka okwetaba n'abo abatukuvu. Tubeere no kale Katonda affe nga tuli mu lugendo luno ku mirimu gyaffe, mu maka ne mu ngendo zonna ze tutambula, Mukama tutambule ng'abasaanidde, kubanga Mukama bwe tunayombera mu kkubo amazima situgenda kutuuka. Mu kanisa bwe tunayomba obwakabaka bwe tebugenda kulabisibwa, ku mirimu bwe tunayomba Mukama tekigenda kubeerawo, mu maka bwe tunayomba Mukama tegagenda kuyimirira. Kale no tuwe ekisa kyo Katonda waffe, tutambule ng'abooluganda ate ng'abasaanidde. Kale bulijjo Katonda waffe ffe tunayongeranga okukkakkana, Mukama gwe n'ogulumira mu Kristo Yesu Mukama waffe. Kale abooluganda mwenna, mukisa kwa Katonda ayinza bino gwa Kitaffe n'Omwana n'Omutukuvu gutuwambaatire, gutusanyuse, gubeere ku bulamu bwaffe n'okutambula kwaffe, gukyuse abakolo bannaabo obubi, ate nammwe abakoleddwa obubi gutubeere okwenenya n'okusonyiwa. Omukisa wo gutugabirire, gutuyise mu covid epidemic eyo nabyo bituyitamu byonna, gutuliise, gutunywese, gutwambaze, gujjanjabe, gukubagize abafiiriddwa, gwambaze abali obwereere, gutugabirire, gutusanyuse. Omukisa gutubeere obutayombera mu kkubo kaakano n'emirembe gitaggwaawo. Tompitangako mulokozi Yesu wange nga nkukowola
nene wange nangonkyalire tompitangako musumba wange tompitangako mulokozi nga nkukowola nga bokyalira bala balala kyakisera ngonkyalire Yesu Yesu wange nga nkukowola nga bokyalira bala balala nga ngonkyalire. Nga tumaliriza twagala okuwishinga Reverend happy birthday, Reverend Enoch happy birthday. Thank you dear. Thank you, please. Leero mazaalibwa yes mazaalibwa ge yo babakuza bati abasumba bakuza bati amazaalibwa abasumba tukuza bwe tutya amazaalibwa ekisooka tetweyira mazzi tusabiragana emikisa ne tuyimba happy birthday ne tuwanika bayibuli eno nange Saturday yabadde program yabadde birthday yange yayise ekyo kite nkite kaka tugenda n'omusajja ono nange ndi wa July birthday nga tubagamba nti muweereze obubaka obumuyozaayoza naye obubaka ono birthday yaweddi kati ye yabadde yaddi you ended it already. Oh, last birthday, thank you. Kakati ono happy birthday. Kati leero Soko sabira omukisono yakala birthday tugenda kusabira bombi ngenda basabira bombi basabira lumu nsookeyo ne yayita ndyoke ndeete eya current naye nga ngenda okusaba omukisa Reverend Enoch kamuwirize ku kirabo tiketi kakati masefulia tiketi kama sowani munyiga kapesa akalimu ku you have received the message egamba you have received tititi ebya sebyoli kati bya mazaalibwa kati malo kusaba tyo kati birthday nange bagenda kunyimba eno ya Reverend Enoch eyono yayita okay tunakugatta agirimiddiku tuli baloko dawa kale Katonda yebazibwe Katonda affe tukwebaza olw'obulamu bwa munnaffe omukyalo ono presenter waffe naye ya celebrating the birthday ku Saturday yayita kuba tetwalabaganako ate n'oluusi bakukuta nazo bukukusi birthday zaabwe ng'abakyala naye kale naye tumusabidde omukisa kubanga akulenga akutya era ng'akwagala era tujjukira omuddu wo Reverend Enoch nga twebaza Katonda olw'ekisa kyo n'okwagalako webale naye kumuwangaaza kale nno bampeera omukisa taata ogukongera okuwangaala they blow more candles Lord ate watugamba tunawangaala tetujja genda ng'emyaka gyaffe teginnatuuka gwe yatonda abawangaala ekyenda ffe tuli mu lubu olwo otusanyuse era otuyigirize omukisa gwa Katonda ayinza bina kitaffe n'omwana tukubeere ku ggwe mukwano gwaffe gubeere ku ggwe Reverend Enoch otusanyuse ne mwenna abafuna birthday zammwe leero mwenna tubasabidde omukisa gulema okutuvaako kaakano n'emirembe gitaggwaawo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Reverend. Happy birthday to you. Abalabi baffe tubebaza nnyo okutulaba tubebaza nnyo byonna bemutukolera okutulaba fe abagole ababiri aba karantini birthday mpozi kati ne Reverend abeera birthday boy birthday man birthday man ne birthday girl
twetaaga ebirabo by the way munnaye tetwafunye ka tintintinti babiise ku ssimu eyo eyita obwe watyo bijja kuba bitutuukako ne Reverend ayina essimu kale mwebalo ajja kuba li ow'emyoyo olunaku olwaleero bwe tumaliriza ekitundu kyaffe ekya Yusufu nga tuwumbyewumbye tuvudde eri Yusufu nga atwalira baganda b'emmere bamusudde mu kinnya bwe bamusuula mu kinnya ne bamutunda ne we baamala omutunda ne bamutwala ewa Potifaayo amusindise mu kkomera avuddeyo Katikkiro tulese abasonyiye kituufu naawe andaba ku Wonders Just osonyiwa toyina kikulemesa kusonyiwa muntu akoze kibi omulamwa gwaffe gubadde nti towalananga kibi olw'ekibi mwebale nnyo okutulaba mwebalire ddala abatulaba okuva mu nsi ez'enjawulo Abdabi wa yonna n'abali e Uganda bonna gye musinziirira Reverend Kafeero tukutumiddeko nnyo mwenna abalabi tubatumiddeko nnyo Wumalu tukutumiddeko nnyo Feeyi nkutumiddeko owa Healing Garden wano ku Muganzirwazza Skyview Restaurant nkutumiddeko Simoni wange ku kamera nkutumiddeko nnyo mwenna abalaba Peter nkutumiddeko Wumalu nkutumiddeko Jaria mwenna mbatumiddeko mwebale kutulaba mwebale kulaba Wonders Just naye mbasaba muteeke bye muwulidde mbiteeke mu nkola abakole bange mwenna bandaba nna celebrating marriages zammwe mbagala nnyo mwagala ni mufumbe muzaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala amiina etimu gagawuli walitizammwe tezikalanga kituufu ekyo omusajja abeera ne sente n'agabirako ne ku banene bali ako kakati Sande ejja tugenda kudda n'omulamu omulala nange omuweerezaawo Juliet Nanteza ne Simon ku kamera mwebale nnyo okutulaba tusisinkana olunaku oluddako.